الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أبارون جبابي تيبوا أباركم كتبوا فبنا ويش تيبوا وقوموا tenereza Allah subhanahu wa ta'ala. Uyu Allah subhanahu wa ta'ala nanyini kutendebwa nokutendebwa okujuvu okutalimbukendevu bonna kakasiza ddala ti Allah wafuyu subhanahu wa ta'ala yatekedwa okubeeranga asinzibwa butufu bw'okusinzibwa era kakasiza ddala okusinzibwa kw'ebirala ebitali ye kukyamu si kutuufu kubanga ebitonde byatondwa bisinze so si bisinzibwe era nkakasa nti oweekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakawa Allah omubaka w'amazima eyalafubana eyafaayo eyatakabana ng'ayagala okujja abantu mu nsi yonna mu kizikiza ky'obubuze n'okusinza ebintu ebya wansi ebitonde ebitalina kye biri n'abeera ng'alangirira buli kiseera eri abantu tiqulu la ilaha illallah tuflihu abange mukkirize mulangirire tewaliwo kiteekeddwa kusinzibwa okujja ku Allah subhanahu wa ta'ala mwesiime muwone teriyo kwesiima na kuwona okujjako oluvannyuma lw'okutegeera Allah n'okumutongoza n'okwawula ebitonde ebiteekebwa mu kifo kyabyo n'omutonzi ateekebwa mu kifo kyateekeddwa okuteekebwamu naawe bwe kitiibwa kyateekeddwa okuweebwa ekyokubanga yekka yasinzibwa abeebitiibwa balungi tukyagenda mu maaso n'okutunuulira omusomo gwaffe oguliko omutwe ogugamba nti kenkuka shahada okukenkuka okutegeera enzikiriza zino ebbiri mu ntegeera entuufu esobola okuyamba omuntu okubeera nga asinza Allah subhanahu wa ta'ala mu nsinza entuufu abeebitiibwa twatandika omusomo guno ng'enzikiriza zino zombiri tuzigasse ne tunnyonnyola ebizikwatako nga ziri wamu oluvannyuma lw'okuba nga tumaliriza amasala agakwata ku nzikiriza zino nga ziri wamu twatandika okunnyonnyola emu ku zo etandikirwako ekulembera eya la ilaha illallah era nga tukyagenda mu maaso n'okuginnyonnyola abatuwuliriza abalungi ng'obusiraamu buyimiridde ku nzikiriza eyo nga weetali obusiraamu tebusobola kubeerawo nga okuyingira ejjana kuyimiridde ku nzikiriza ezo nga wezitali yandisobola kubeerawo lwekyo twogerako emu ku nzikiriza ezo nga kyekisumuluzo kyejjana n'okuwona n'okwesiima eri buli yenna ayagala okuwona n'okwesiima waliwo hadithi nabbi sallallahu alaihi wasallam agat laisa ala ahli la ilaha illallah wahshatun fi quburihim abantu abalina la ilaha illallah tebalina kibubaala omuntu anaazaabo
ولا في نشورهم والدمكزوك لقوابه وكأني بأهل لا إله إلا الله نبيغا نينغا غالبا وقد قاموا من قبورهم وفد دمونتانا زاوي بسوكيد ينفضون التراب عن رؤوسهم أو على رؤوسهم غواكم كمولي التكم أكفاً ميتو يجاو بقيت الحمد لله الذي صدقنا وعده الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن تلذيب الله يعتجيك إنكو أتسكيزو كويسيمو كوينجاو أتشونغ بقينا كيتو كاكو أولين زكريزيه جبافي لكو أبيب تيبوا وتوكو ماتوية تنينيولا أقامو كمكورو gechi gambecho tujukira bulungi nga makuru amatuufu kitegeeza nti la ma'buda bihaqqin illa Allah tuwali wachisinzibwa mbutuufu okujja kwa Allah awoge makuru amatuufu agokubanga asinzibwa mbutuufu ya Allah subhanahu wa ta'ala amakuru agotegeera nago tuwali webisinzibwa ebira lebitali Allah subhanahu wa ta'ala nebi sinzibwa mbocham era makulu agotegeera nago tyo kusinza kwomo tekusobola kobera kutufu okujja konga atongoza Allah subhanahu wa ta'ala utufu namwaula namusinza bwannamunigina kubanga buli lwabe nangi bitakikoze amakulu agabata gatokiriza era abera agamenyewo era makuru agotufuna nago mu byetugategeeramu okutegeera nti omuntu yenna ayagala okubeera omusiraamu omutuufu akakatibwako okukkiriza mu mutima gwe n'okukakasa ti abantu bonna abatakkiriza nzikiriza efaanana bwetyo abantu bonna abasinza ebirala ebitali Allah subhanahu wa ta'ala okusinza kwabwe kukyamu n'enzikiriza zaabwe nkyamu kubanga ekizimbirwa ku bukyamu kibeera kikyamu فماذا بعد الحق إلا الضلال تري يورو نيما رامزيما كجيا كوبو بوزي وتما روكو مانيات غانو مزيما نتو مانيانتي ناغا تالي مزيما غفانا نابويغات تغير أبو تغيزي انتي بوليه چتا فانا نانغا مزيما بغفانا نا بوزي بوليه چتا لينغا مزيما بغفانا نا بوزي نو بوزي ونا بوتو عرومون تموليرو abatuuliriza abalungi amakuru ago ngajyo nyoddeka ebigambo ebyo nakasa mugajjukire mugamanyi twagogerako njagadde ngongereko point eyo katono ekyokubiri twalaba amakuru agatali matuufu amakuru agavuunuzibwa nago agavuunulwa abantu ge bakozesa mu kuvunula ekigambo kino makuru agatali matuufu tayogera ku makuru agayita mu ndyo gwayita agagamba nti la khaliqa إلا الله توالي كتوندو كجيكا الله سبحانه وتعالى تقام مكروه أغو سيما توف لوان سونغا بيقابي رانغا لا إله إلا الله شتاقيزيج كيبا شتاقيزانتي وبسلام وباتبوليو وباتبولي وبيتافوا منتو ينجرام بسلام قبانغا ناتاري مسلام أتباني تكتوندو والي تونيو نيولي بيقام بيسنغا كويبيو mechenye nyinyi kugende Sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen boyerenye nyola makuru ge kigambe cyo ngasharaha fatuhul bulugh al-marami tawchiwe cyo kibatu ma fatuhul jalal wal-ikram yala de woksat cyo yachogerako cyo umuntu okugamba nti la ilaha illallah kitegeza nti wali katondo okujja kwa Allah twali kisinzwa okujja kwa mutonzi ebera nsobi nene eren sobye yo emenya obusira yekati wala shakka anna hadha at-tafsir batil min aslihi twali kubusabusa nti enzifu onuleyo nkyamu okusinziira ku nsibuko yaayo bal kullu al-islam yabtulu obusiraamu bonna bubeera bufu singa tufunula la ilaha illallah nga tujivuna n'ekigambo ekyo era neddawa y'ababaka ebeera nfu teba na makulu kubanga abantu bajja okutegeeza bakimanyi nti Katonda waali
Kadade cheche haba leta. Baji ya kutegeza wa natu chibamanyi. Obache watamanyi. Kubanga haba kati wako ula. Kubula wako ula. Eri tawhidi uluhia. Eri okunyonyola abantu. N'okubategeeza tukubatekeddwa okusinza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nga omuntu bw'ategeera tawhidi uluhia. Yatazama tawhidi rububia. Kitegeeza nti ategeera n'okutegeera nti Allah ya mutonda. Kitegeeza nti ategeera n'okutegeera nti Allah ya mulabiriziwe. So si buli ategeera nti Allah ya mutonda. Era ya mulabiriziwe. Tibwasinza. Byanjawulo. Abatuuliriza abalungi. Kya makulu ago twagala mbolola. Nuyo gwayita. Etulaba nti si matuufu. Olw'ensonga eziwerako. Gamenyawo obusiraamu. Amakulu ag'okusatu. N'ag'okuna. Genjagala tusembyeyo olwaleero nga tumaliriza point eyo. Makulu ag'okusatu gagamba nti la ilaha lama kagat lama abuda illa Allah. Tewali kisinzibwa okujja ku Allah. Nga tegateekeddwa ako kigambo kigamba nti tewaliwo kisinzibwa mu butuufu. Oba okugamba nti la ilaha fil wujud illa Allah. Tewali kisinzibwa mu biriwo okujja ku Allah. Amakulu ago makyamu. Newankubadde nga galimu ekigambo kusinza. Olw'ensonga zino wammanga. Ensonga esooka, ebisinzibwa weebiri. Lwekyo gaawukana n'embeera yennyini eriwo eri mu bantu. Era gaba galaga nti bannabbi baagambanga abantu baabwe nti maalakum min ilahin ghayru. Bannabbi nga bakoola abantu. Simanyiddeeyo musinzibwa omulala atali Allah subhanahu wa ta'ala. Ekigendererwa mu makulu ago, simanyiddeeyo musinzibwa mutuufu. Simanyiddeeyo musinzibwa mutuufu okujja ku Allah. Kitegeeza nti waliwo ebirala ebitali Allah subhanahu wa ta'ala. Naye nze gwe mmanyi omutuufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Gwe muteekeddwa okubeeranga musinzi. Makulu ago makyamu. Oyo ensonga esooka. Ensonga eyokubiri. Amakulu ago gafuula ebisinzibwa ebirala. Nabyo ne gabifuula Allah. Nebibeera nga biyitibwa Allah. Kubanga nga tewali kisinzibwa okujja ku Allah nga tewaliwo ebisinzibwa. Nga totaddeeko ka tokomese. Nagamba nti waliwo kisinzibwa mu butuufu. Kiba kitegeeza nti nabino ebisinzibwa ebirala. Nabyo babiyita Allah. Omutawaana guba gulabise. Tula waliwo bayita ba abantu basoosi bayita ba wahidatul wujud. Waliwo abantu abagamba nti buli kintu kyonna ky'olaba oba olabye Katonda. Era enzivunula yaabwe efaanana bw'etyo. Babayita wahidatul wujud. Buli kyonna ky'olaba Sheikh Fawzan yaboogerako n'abamanyi abalala oba olabye Katonda. Tebaawula wakati wa Katonda na bitonde. Era balabanga okwawula wakati wa Katonda n'ebitonde obeera oyonoonye tawhid. Subhanallah. Bagamba nti la ma'buda illa Allah ye tafsiri yaabwe wali kisinzibwa okujja ku Allah au la ilaha mawjudu illa Allah. Maana hadha kitegeeza ekyo anna kulla al-ma'budati kulluha au kulliha byonna ebisinzibwa hiya Allah. يا الله سبحانه وتعالى لأن عندهم أن الوجود لا ينقسم بين خالق ومخلوق. إليا بان توابو توالي ونجو لك توابي تون دينا متونزي بغا مانتي إبين تبيو نيبي دي واتتك دوك بيران نتبيا أولا بنا يولا بابي يبيك لغا كتون دا أولوك بابي يبيك لغا كتون دا نيو بي يتبا كتون دا إلا شون ناچو أبو سنزي زمبيو نا أبو سنزي كتون دا kubanga ya bitonda. Enzikirize eyo ekwatagana na makulu ago. Subhanallah. Huwa kullu huwa Allah. Hadha maana ahlu wahdati alwujud. Agwe makulu isigamba wahdati alwujud. Tibuli chola bacho na katonda. Yajaluna alwujuda yatahidu wa la yanqasim.
batekawo embeera nga twaliwo njawulo katuwa mutonzi na bitonde aa byonna kye kimu mahma abada linsanu min shay fa innahu qad abada Allah kyonna omuntu kyaba asinza abasinza Allah subhanahu wataala lazi abada albaqara asinzize ente lazi abada assanama asinzize essanamu lazi abada alhajar والذي عبد الحجر ناس الجنجة والنبى بسنز الزكاة هنا والذي عبد البشرة سنز الزومون وسنز الملائكة كبانغ الله بغانتي وجودي المطلق بلتشن نشو لبكاة هنا ولا انت بفون لا إله إلا الله بجبون إذا ما خلوها لا إله إلا الله بمعنى لا إله في الوجود توليش سنز وانبيرو وبا لا معبودة Tuwalichisinziwa Illa Allah Ukujoka Allah subhanahu wa ta'ala Nurecho Abibiti wa barunji Tusana tuchitegele Hizifu nuleyo sintuf Na yo Etwala Omuntu Ile obuze Sinabagenda kuzifu nulandala Abantu banji Bochi banji zoku kita tawhidi Fisisiye tuita tawhidi Ba ahli sunna فالتوحيد نو رنغ موان نبت تامبلي لكو بتاندك لكو كسينزا الله سبحانه وتعالى نوكم تونغوز أبا الشيعة توحيدي وابكو كسينزا با إمام أبا قريستايو وينزو كان توحيدي وابكو كسينزا يسو نوكو كيرلزا ومسالبا انتي قليني تشنجا ولو جبالي نيبي للا نابا للا أبا صوفي توحيدي وكوكسينزا بالونغوف ني توحيدي وأهل السنة وكوكسينزا ومتونزي يا توندي بتوندي ولا بانغا مكرو بأهل السنة جبابون زلا إله إلا الله جاكين دي دامو كولا جانتي ومتونزي يتك دوكسينزا وبتفو وكسينزا إلا قواقر القرآن لا معبود بحق إلا الله لالا وقد ذلك بأن الله والحق مجتقي رابانجي كيلي ويكتيو كي الله سبحانه وتعالى الحق هو الحق يوام زما ياسينز وانبطوف وأنما يدعون من دونه هو الباطل يبسوي بتالي يبشام بسوام وبشام وأن الله هو الغني هو العلي الكبير ليس سورة الآية من سورة الحج أي إن كان مبيري إن لا يزفانا ويزجو نينجي مقروة ملالا مشام كما قروة قاماتي لا حكمية إلا الله walu wakula mwala kujia kwa Allah subhanahu wa ta'ala makubwa hawa matufu niti kichitundu kwa la ilaha illa Allah omotu wa kilizanti la ilaha illa Allah akakati wako kutongoza Allah subhanahu wa ta'ala mkusinzi wako na akakati wako kubanga Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiliza ya tekedwa mwala mwala na ye la ilaha illa Allah yona teko mekedwa kukula mwala wabula no kula mwala chimuku bigendele wabiyayo okumati omotu wa jikiliza ateke doko banga yena muzisa kama ateke ga Allah subhanahu wa ta'ala niyewa nanyini kufu na la ilaha ina Allah kabajifu wanusa makuru agogo ka bagende na mwoku la gensi tuwa musilamu tebusa wala kubaye montasa wala kubaye na musilamu banga liyama langa alamza gatali mateke ga Allah subhanahu wa ta'ala ilabuli atalamza mateke ga Allah subhanahu wa ta'ala kafir abena mkafir ikitali chitufu kubanga abantu batalamza mateke ga Allah subhanahu wa ta'ala bali mwemi teku nina mwleze njawuru okusinzi na gama nyo bazi nyo nyola abatu uli mzabaro mchi nolecho naga amakubo amakuru makendevu kita kiso mtu okubena nga chuchitegera osumuro okubena nga ugwambuvuze wabarakallah fikum wa jazakumullahu khairan tugenda kumira dalawo walero tujokutanikiru msumu wafogudako إن شاء الله تعالى سبحان الله سبحانه وتعالى ترنمي نمو برنمي